Ogamenti jebaita neja wanukulukala Afrika chage na maso kundoro gugula na ne government guanga jebaita bufaransa. Edanga government ya neja evudeyo nene nya bufaransa nega manti bufaransa yeri wakati urwadiru. Okwongero kutabula emirembe ejiri monsenu jebali amuna foru na kurwadiru. Muna maji ya wambo bukulembeze munda muguanga da Moroko atusa munda muguanga jebaita neja. Atusa kutabu kila government guanga da bufaransa na ganti bufaransa ino kumanya wekoma. No kumanya anti ensi jebaita neja nsi eyafuna obwetu azibwayo obana madara no genda maso kongero kumya bunambiro enkola yokubasekeeterera no kwagala okola obulumbaganyi ku nsi yaabwe era bwato jeno Abdul Rahman Thiani agamete betegefu okwerwanako bufaransa nebene banga erimukola nteekateeka ezokwagala okukozesa eryanyi okulumba ensi yaabwe bagamete bo webali okutaasa ensi yaabwe ogenda maso kongero okulwana era gamete gwangala nija egamete gudde mu lukwenti gamete gwangala bufaransa ina mission nediru jeri mkukola nga egeza kukumatiza omukago gubaita eko wasi okusobola okutandika obulumbaganyi kugwangala nija bajeko bukulembeze wa jeno Abdul Rahman Thiani munafo bulikolu na kolwaliru ilanga bannamaje bagayi chikafuwe yali omukulembeze wenseyo gubaita Muhammadu Buzzeemu tasobola kudamu kubera mukulembeze wa gwanga lya nija obukulembeze babu wamba ilanga baina nesonga zabwe eza na madara esobola okulambika obulungi neso genda maso munafo kongero kuzitegerera ddala era bwato omukulembeze wa nija abadde akogera ebigambo ebyo n'omukulembeze gwanga la Burkina Faso ne bwato nayanukula n'omukulembeze awuliriza we gwanga lebayita Mali ne bwato nayanukula n'agamba nti beteefuteefu okuyamba ensi gye bayita nija senga erumbibwa ng'enteekateeka za Bufalansa bwe zitambula ne bwe ziri awuliriza munafe olunaku munafo olwaliro era ng'omukago gwe bayita ECOWAS mu kusooka gwe gwasooka okwagala okola obulumbaganyi ku nsi eyo wabula ne gufunamu obutakkaanya oluvannyuma lw'ensi ezimu muzo ogaana okukozesa eryanyi okutabaala ensi eno nga bagamba kigenda kufuuka kizibu bantu bangi abagenda okufa ate n'abala bangi abagenda okubundabunda ogenda mu nsi ezo munafawuliriza ez'enjawulo bwe kye batagenda kukkiririzaamu era nga bagamba nti ensi gye baali batunuulidde egenda okubayamba okutuukiriza missioni z'okutabaala ensi eno lyali ggwanga awuliriza ali Algeria wabula Algeria yagaana okuwuliriza n'okukola enteekateeka ez'okulumba ensi gye bayita nija okugikuba n'okwongera okukyusa obukulembeze era nti oluvannyuma gavumenti gwanga lya Moroko baagisaba eya sipeesi nayo awuliriza neegaana ate nga mu kiseera kino Moroko ekyatunkana ekizibu kya Musisi kyeyafunye n'olwekyo kikyali kizibu nnyo ECOWAS okulumba ng'ekozesa eryanyi okulumba ensi eno gye bayita nija oba gavumenti gwanga la Bufalansa okulumba awuliriza ensi eno munnaffe gye bayita nija era nga kigamba nti babadde bagezako okwagala okukozesa ensi ezindala endala eziriraanye ensi eyo nayo zeekengera zigamba nti zandikolebako obulumbaganyi ensi gye bayita Burkina Faso wamu n'okolebako obulumbaganyi ensi gye bayita Mali asinga banaba bakkiriza okukweyambisa eryanyi awuliriza okulumba ensi eno gye bayita nija okwongera okuggyako obukulembeze obuliko munnaffe olunaku olwaliro era nga bammemba ba ECOWAS bagamba nti waakiri ekyokutuula ku mmeeza emu ne luteeseganya tukitwale ng'ekikulu nga ly'ekkubo litugenda okukozesa okusobola okulaba nga twongera okuwuliziganya bannamagye be banaagaana olwo nno ekijja okuvaamu kwe kugenda mu maaso okwongera okweyambisa eryanyi wakati mu buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kigenda mu maaso amunafe okwongera okweyambisa era nti ne mu lukiiko olutaba amawanga gakirimaanyi agannagwedda mu byenfuna gawera 20 olubadde lugenda mu maaso nga lubombojeramu mugwanga lebayita India ensonga y'okwamba obukulembeze ku lukalu lwa Afrika yayogeddwako omukulembeze w'eggwanga lya Bufalansa n'anenya ensi gye bayita Russia nti Russia eyinza okuba nga yeri emabega wa bino byonna munnaffe bigenda mu maaso nga byongera okutambula wabula minisita wa Russia avunaanyizibwa ku nsonga ez'ebweru bamuyita Sergei Lavrov yasinzidde mu kibuga New Delhi ekya Buyindi n'agenda mu maaso okwongera okusambajja amawulire gonna agalaga nti ensi yaabwe gye bayita Russia nti yeri emabega y'okwamba obukulembeze ku lukalu lwa Afrika olw'enjawulo n'ogoba Bufalansa mu nsi ze yaliko ng'enfuzi n'amatwale munafu olunaku olwaleero era bwato Sergei Lavrov yagambye nti gavumenti gwanga lya Bufalansa erina okugenda mu maaso okwongera okutunira awali obuzibu wabula si kusiba ku Russia nti ddala Russia yeri emabega w'okugenda mu maaso okwongera okukyusakyusa n'okwamba obukulembeze wakati mu bintu eby'enjawulo n'engeri gye bigenda mu maaso awuliriza amu
muna fenga biongero kutambula mukubuli chimucho na muna fenga bochitambula wavula gamenti guangala bufaransa wade mission yu kwa galukulumba enseno jabaita nije chagenda mumaso wavula ya kiliza okendeza kubunji wawa jasiveli na kutakali enseyo oruno embera ekakaneko nuka kanya kubunji bukwe karakasa kwa bantu okuchagenda masa uliriza munda muguangale nyin ilanti ne muguangale baita Burkina Faso bufaransa ya inayo Magye wavula ba nasi guangala Burkina Faso wa kungodo chawaliza bufaransa okukendeza nuku jama jege guangali ayo agali muguangale baita Burkina Faso nemu nijega mategenda kendeza kubunji bwaba jasa waliyo uruno bala vechichi chigendo kudako auliza na bulichimucho nanga vechigenda chitambula banansi banija baga mantibako ye abajasi bensengwira okubera kutakali abo bagame tebacha agala abajasi bagame tegwangala bufaransa kusigala nga bachari kutakali abo boka njini bagala abajasi wano enseno amunafo kwangero kujifamu gwangala Amerika lina abajasi nalio abawira lukumi auliriza munseno Amerika jebovu deko ya lagira abajasi bayo kubera munkandu obuta vira mudala obuta makonso bio nekolewa wakatimu kusikomugo kugenda maso munseno auliriza nembera ngawe zigenda nga zitambula mubitunde venja uro nemusio na eje tulimu munaforu na kubarilo wadewebi tu abakulembele noluka lwa Afrika lwate ndereza government guanga da India oromu limbu indi guyakoze muluchiko oruwa demu ndamu guanga liabu indi oraba kulembeze makumi abili banagwa auliriza edda mubienfuna muna fababa deyo iranga chiga amanti India yakoze chisobo kachona nense ndala iranga chiga amadire no yabademu government guanga libaita Russia sakone government guanga auliriza ya China nense ndala okuli aulirize guanga libaita Brazil okulaba nga bongero kusembeza Africa okubera memba mu mukago guno ogubaita G20 ogwebyenfuna auliriza munafe ono kutwaliza irango na kulegoro Africa yakakasida mu butongole kati memba enzejovu auliriza mu mukago oguyitibwa G20 nga zensama 12 zenagwa edda mu byenfuna ezigenda nga ziteseza ensi nokulaba ebyenfuna nga bino okwongera okutambula wakati munsi ono okwongera okutwaliza iranga zino zinagwa mu makolero auliriza ne mu bintu ebirebe njawulo babadde mu buyindi era jabadde bagenda maso munafo kwongera okutambulira ku kimu kyonna iranga wadde bwebito Afrika wakati mbyo nam bagamba tebagenda koma kubera ngetula ku mukago guno wabuna bagenda kola isoboka kyonna ra Afrika FNHFO ekyo bwenkala kalira mu Afrika United Nationism nabo kenyino kubanga tebasigadde mabega auliriza mu nteekateeka zonna nga bwe zitambula irandi senga Afrika enefu na muna fauliriza na dala chifo chenyini echenkizo jakuba na kalula kenkizo wakati mkosala ukonsongezi ya uleza zigenda maso monsi nukuba uliriza nga ina esuburu kusala ukonchine chitakola asenge neba egenze maso kongeru kakasibwa nukutuzi wako irange nsi auliriza ama kumiabili ezaguzi nagweda mubienfu na mwalimu egwanga debaita Australia muna fauliriza mwalimu egwanga ya Canada mwalimu Saudi Arabia mwalimu United States of America mwalimu India kuruno India yategese nembamu government gwanga libaita Russia gwanga la South Africa gwanga auliriza elia take nembamu gwanga elia Argentina mwalimu gwanga la Brazil gwanga libaita Mexico auliriza nembamu esijabaita France German Italy United Kingdom government gwanga libaita Bungereza auliriza mwerim gwanga libaita Brazil auliriza nga lidegena na kutegeka umako guja ogwa 2024 gwanga la Bufaransa Germany sako India Indonesia Italy Japan gwanga libaita Mexico Russia Saudi Arabia South Africa gwanga la South Korea Turkey auliriza ne gwanga liaitiwa nomuka gwa Bulaya okono kati sako ne African Union African Union auliriza yamaze dokusembezwa mu mukago guno ogwa G20 kakati babaita baba G21 ensi zefuse zi G21 oluvanyuma lwokuleta Africa neyingira mu mukago guno gwe nyini kwabadde kujaganya kwa manyi eri abakulembeze auliriza ku lukalu lwa Africa ne Africa yonna okutwaliza wamu okusobola okufuuka memba omujjuvu mu mukago guno oguyitibwa G21 auliriza owa today eri munda mu ggwanga libaita India amunafe ono okwongera okutwaliza mu
Iranga china jukira bulunyi to mkago guno oguitibo wa African Union gwata andika maka garuku mmuru enda auliriza mchenda mumwe gwata andika auliriza nugwata andika muruku mmuru enda nuguja aguta ambula nukutuka munafa auliriza urunaku munafe auliriza munafa urunaku urariro Iranga wakati mbwe nevi genda maso kongiru kutambula museyo gwanga libaita Brazil umako guja libaita kutegeka urichiko runo urugendo kutula munsi libaita Brazil waburo mkulembeze wensi yabaita Brazil yabada yogero lufanyi mwente kateka zinozona noko ngero kumulangiria mbutongo linti agendo kutegeka na alabula noka kasama wanga gona agaba dewo na agama anti Russia umako guja elina mbutongo lomkulembeze wayo okujo kwetaba murutula urunabela munsi yabaita Brazil awatalicho na chigenda kulemesa mwente kateka zona auliriza muna fengabe zigenda maso okongero kutambula ilabu hatu mkulembeze wa Brazil ziruono bamuita Lula da Silva yagambye nti ICC tegenda kukola kubikwatagana ne gwangalie ajuke nti omukulembeze wa Russia gwe bayita Vladimir Putin bamwe wabira emisango mu koti yensi yonna gye bayita ICC nga bagamba nti akoze ebikolobero ku gwanga le bayita Ukraine era ne bamusako ne baluwa bakuntumye era yensonga lwaki teyajja mu gwanga lya South Africa okweta mu lukiiko amona foro abaddeyo era nti wadde omukulembeze wa India bamuita Narendra Ndura Modi yabadde egayiridde nnyo omukulu Putin ajje mu Buyindi kubanga tiyandifunye buzibu bonnanga ali mu Buyindi naye ate awuliriza bwato Putin yaganye okujja munda mu gwanga la Buyindi n'agamba nti alina abakulembeze batayagala kutunulako na maaso ge awuliriza mu kitundu kyennyini agambye nti abakulembeze bavuddeko okutabulatabula ebigenda maaso wadde mu kitundu ekibajja kubeera obutagenda kuwakiririza amun wakati mu buli kimu kyonna era bwato Putin tiyaze India amunaffe nga bwe kyabadde wabula kigamba nti Putin yagambye nti yomu gwanga lye bayita Brazil ajja kugenda era bwato omukulembeze wa Brazil ono gwe bayita Luzi Inacio Lula da Silva n'agamba nti wali agenda kugana Putin kulinya kigere munda mu gwanga la Brazil nga bagenze maso kongera okutegeka omukolo ogwo awuliza nga bwe gunatambula era bwato yasinzidde mu gwanga lino erya Buyinde mu kibuga New Delhi n'alya mu ntama n'agamba nti amawanga galina okukola ekisoboka kyonna okukomya olutalo olugenda maso munda mu gwanga lye bayita Ukraine noko mwabucha ya bugenda mazo kubanga NC filwa binji kubuli chimucho na mngabwe chino kusuguro kutambula newe chiri auliriza mwonsi muna foru nako muna foru aliru ilantu wa dewebi tobicha agenda mazo aulizo kuangero kutambula kubuli chimucho na yoga mwente kwanga debaita India evudeyo negenda mazo kubake nonge suriza zekoze okwangu izo kutambuza wasa sendo kuva auliriza mwonseyo ogendo kutuka mwitundu auliriza muna febida lam iranga ba kugube bienfuna bonge doko vayo ni baga amanti nati ze bienfuna ze bateka kugwanga li baita Russia tezili na karunji konake zikoze okuja ko ziwade Russia amanyi noko sigarange genda maso kongero kole vyo busubuzi ngampa uye na ajukuba kumukono wakati mutambu za yesente nenge jezigenda auliriza mumaso ngazongero kutambula iranti bulijo gamete gwanga li baita China yebade yamba gamete gwanga li raso kongero kutambu za oburunji sente wabula ne kumurundi guno kati gamete gwanga debaita India na yavuddeyo ekakasiza Russia negama tegenda kujiyamba okusobola okufuna obulungi sente zayo ezimu ze bakwata mungabazi kwate amabanka munafa gataliga mu era bwato omukulembeze wa India Prime Minister bamuita Narendra Modi abadde asinkanye minister wa Russia w'ensonga ezebweru ayitibwa Sergei Lavrov mu kibuga New Delhi gyabadde mu lukiiko munafa awuliriza eranga India egami tegenda kutuusa sente zino eza gavumenti gwanga la Russia eziteeka mu sente za India baita rupi oluvanyuma zichuko kuvamu rupi zidemu za rasa zikende butelevu mbanka za rasa ngati wali mutawana gona munafego zigenda kufuna wono kongero kutwaliza iranga gavumenti gwanga la rasa ne gavumenti gwanga la Buyindi omukwano gwabwe gwa namadala iranga India yemukunze singo kugula mafuta mu rasa munda nokugula ebyokulwanyisa okuvamu nda mu gwanga la rasa tebachuka nga kubuchanga bukenke buno bujja nokongera okutuuka olunaku olwaliro era ndisenga India enetuukiriza okukyusa sente zibadde mu ddolo kuziteeka mu rupi olukitegeeza nti olumbaawo kyonna kiba kiremesa Russia okwongera okutambuza obulungi ebyobusuubuzi n'okwongera okutambuza buli kimu kyonna era nga bino byatuukako munafawuliriza mu ndagaano gye baliko munda mu ggwanga lye bayita South Africa mu lukiiko lwa BRICS bwe baasalawo ne bagamba nti bagenda kutandika okukozesa sente z'ensi zaabwe okwongera okukola ebyobusuubuzi wakati w'ensi ezo zonna amunafe n'okwongera okutwaliza mu ajjukira nti eggwanga lye bayita India lyakamala okugula eya
defense system zechikacha S-400 okuva mu Russia munda eranga kino kiyambye nyo India wakati mukongera okunyeza ebyokwerinda olw'obutakanya Oluusi bwe batera okuba nabo ne gavumenti eggwanga lye bayita Pakistan awuliza mu gutunda ogwo gwennyini eranga omwaka oguwedde Russia yensi eyayogerwako eyali ekulembedde zinazo zonna mu kuwa India ebyokulwanyisa eby'omulembe awuliriza wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso okwongera okutambula eranga kigamba nti Russia erina ssente zaayo eziri mu bilioni 40 eza dola eranga gavumenti China ya India egamenti egenda kuzikyusa eziteeke mu ssente zaabwe ze bayita rupi oluno zisobole okutambuzibwa zigende mu zeggwanga lya Russia zituuke mu banka za Russia munda awuliriza nga tezirina mutawaana gonna era nti bwe zinajjibwa mu banka za India nga ziri mu ssente za India zijja kuba zigenda buterevu mu banka za Russia nga ziri mu ssente ze bayita eza Russia awuliriza byonna era nti diru y'okusalawo bakozese ssente zaabwe kino kyajja wakati mu kwekengera biki ebijja mu maaso awuliriza buli kimu kyonna era nga kyongedde okulambika ndi kakati awuliriza Russia kizibu nnyo okubulemesiza kati mu nsi ze bakkaanya nazo okutambuza ensimbi okusobola okuzituusa obulungi awuliriza mu nsi eyo olw'ensonga ya kino kye baatuukako eri munda mu ggwanga eriyitibwa erya South Africa bwe bakkaanya kadi ssente bazitambuza mu ngeri bwetu okwongera okuwangula enteekateeka z'amawanga gali aga Bulaaya awuliriza nati n'ebyenfuna ne banka byonna ebyateekebwawo mu kifo ekyo olw'olutalo olugenda maaso mu nsi gye bayita Ukraine ekyagenda maaso mu nsi awuliriza gye bayita Ukraine amunafe awuliriza olunaku amunafe olwaliro.